Waliwo abantu abasimatuse okufiira mu kabenje takisi bwekutuse buleeki n'eremerera omugoba waayo n'esaabala pikipiki n'emmotoka endala ezigibadde mu maaso. Takisi eno yeeringudde ennume y'ekigwo ng'abantu abasimatuse babayisiza mu madirisa okubafulumya ate nga bino byonna bibadde wa Bakuli wano mu Kampala. Entambula esanyaladde ku luguudo lw'e Namirembe okuliraana ebitaala by'e Bakuli. Emmotoka ya takisi ennamba UBA noti 61 W bw'eremeredde omugoba waayo n'esaabala boodabooda n'emmotoka ezibadde ku kkubo. Okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe, emmotoka eno ebadde eva Mmengo wabula olutuuse ku ssomero lya Victorious n'ekutuka buleeki n'esaabala babaddewo n'agikuba ekigwo okuliraana amaduuka. Zibu bano abasajja tebakanika motoka, tukkirize tebakanika, baziryamu buli kubanga motoka weruganyira wali okusiba nemugamba motoka gikube ekifunvu wali nga yakatandika nemulemerera ate nga jjukire bayeyongera speed nemugamba tikuba motoka ekifunvu n'agaana. Kati omusudaani gwe mbadde ntudde naye mu maaso ye n'abuukamu, mu kubuukamu ate weemusanze n'emulinnya amagulu. Emmotoka 3 ne pikipiki bye byonoonese. Ababadde mu takisi abadduukirize babaggyeemu nga babayisa mu madinisa ne baddusibwa mu bulwaliro obuliraanyeewo okufuna obujjanjabi obusooka. Abadde avaamu n'amugamba mu maaso awo kati mu kwagala okusiba bweti n'egaana bwekityo bwe kibadde n'ajja ng'atomera emmotoka ne booda. Mmotoka nagirese mu garagi negisaati nga negaana negisaati ninga kanenye takisi. N'amazima ga Katonda kibadde kisa kya Katonda oba eggulo lwakuba nagenze mu kanisa simanyi. Abalala banaye babaggyewo ku boodabooda ne babongerayo mu malwaliro agasingako. Kino kireeseewo akalippagano okutuusa abasirikale b'ebidduka lwe batuuse. Abatuuze basabye gavumenti okubatirawo obugulumu obunene. Emmotoka bikadde ate amakubo gaffe mafunda. Obwo buhampusi obwo obutono obwo babuggyewo bawakiri batereko hampusi ennene ng'emmotoka bw'ejja eva eri ng'ekendeeza sipiidi. Gendo Crispo yakusakidde eggulire lino.